Joel Ssenyonyi omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform ate ng'ono akiikirira abantu b'omu kitundu kye Nakawa West mu Parliament avuddeyo n'asaba Janet Kataha Museveni okulekulira ekifo ky'obwa minister. Avuddeyo n'amusaba Alekulire ekifo ky'obwa minister. Janet Kataha Museveni akolanga Minister of Education and Sports. Wabula Joel Ssenyonyi agamba nti ono Alekulire. Oluvannyuma lwa Parliament okuyita Janet Kataha Museveni minisita w'ebyenjigiriza alabikeko mu Parliament babeeko bye bamubuuza ku songa z'ebyenjigiriza yaganye okulabikako mu Parliament. Wabula ya odalinze yabawandikidde ekiwandiiko ng'ayita mu Deputy Speaker n'abagamba nti abaagala okumusisinkana yeetagenda kujja mu Parliament bamusange ekololo. Abaagala okumusisinkana agenda kuba mitinga ekololo wabula si mu Parliament. Era ne beewuunya minisita ki atamanyi mugaso gwa Parliament yeegwanga bakuyise mu Parliament naye gwoganye otaddewo amateeka n'ogamba nti abaagala okusisinkana bakusange ekololo. Era aina conditions ze yataddewo era gamba nti bwe mba mwagala kumusisinkana mujje ekololo naye waliwo conditions zataddewo agamba nti tagenda kukkiriza kuba mitinga nga tebabakebedde COVID-19. Agamba nti mwenna abaagala kumumitinga musoke mugende babakebere COVID-19 enaku bbiri emabega nga temunaba kumumitinga. Condition endala gyataddewo agamba nti tagenda kuba mitinga oba tagenda kukkiriza kuba mitinga nga mulina amasimu gamwe. Era agamba nti agenda kuba mitinga nga temulina masimu, amasimu mulina okuba nga mugaleka mujje n'enkalo zokka oba mujje mweka nga temulina masimu. Ezo ze conditions yataddewo Minister of Education and Sports Janet Kataha Museveni. Era ne beewuunya Bannayuganda ne beewuunya minisita kikaaki oyo atamanyi na mugaso gwa Parliament y'eggwanga. Minisita ki ayisa mu Parliament y'eggwanga amaaso? Era ensonga lwaki Joel Ssenyonyi yavudde n'agamba nti ono Alekulire mu bwangu takyasobola kutwala mirimu gy'eggwanga mu maaso, abantu abalina qualifications batwale emirimu mu maaso. Joel Ssenyonyi agamba nti ono talina na qualifications ezimukkiriza okubeera minisita wa Education and Sports. Era Alekulire abantu abalina qualifications batwale emirimu mu maaso, emirimu gy'eggwanga mu maaso. Oye Joel Ssenyonyi omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform ng'ate akiikirira abantu b'omu kitundu kye Nakawa West mu Parliament y'eggwanga tasaaga, n'omusajja tasaaga. Zo esonga bwe zityo bwe zikyali, naye omukutu The Buzz yuji kwetu kyali. Gwe atanaba kusubscribinga, subscribinga onyigene kukateka notification osobole kubanga ofuna updates zona wano kumukutu The Buzz yuji. Nawe aina opinion yo genda mcomment section okomentinge kusonga. The Buzz yuji tuina platform bobo ina product juu yagala ku advertising oba juu yagala tu promotinge. The Buzz yuji wetuli kukasente akasamu product yo tugenda kuba tuji advertising wano, tugenda kuba tuji promotinga abantu bamanyi product jotunda. The Buzz yuji with the number one entertainment channel. MC Morio, I sign out.